Buno tusuubira tebajja tuyinjirira atusabe naye ne banagezaako tuyinjirira batya tujja kusigala nga tugenda maaso okutuusa omutima ogw'abantu aba bulijjo guli badda mu mitwe gyabwe ne batuleka ne tukola emirimu gyaffe kubanga eno political party si ya kutunda kabalagala tulina kunoonya bululu na kugenda kusisinkana bantu asa tukikola mu mateeka naye kye tukola era abadde balaba alina esimu ne TV ezimu zalaze nga waliwo omwami yakwatibwa esoroti era ku lunaku wakatale pulezidenti wa FDC bonna bamulyati nga bamaze okumuzingako naye ate abapoliisi nga bava eri olinajja namusamba omutwe namukuba omutwe ng'ali ku ttaka. Ekintu ekyo kyatukola bubi nnyo era kyatulaga bubi nnyo nga bannayuganda tukyayinamu abantu abakyalina omutima ogw'ensolo. N'ayisa munne ng'alina kye yamukola n'amukubira wansi awo. Katusaba nti ekintu kyo kirina okukoma ng'abantu abali mu nsi engunjufu. Naye abakulembeze abo abapoliisi abo bakikola. Weekend eno yonna yonna abalooya baffe aba mu Eastern Uganda badde bayita mu vidiyo eyo okwetegereza poliisi ani naani abali mu kintu ekyo era bagenda kutwalibwa mu kooti ng'abantu olw'okuba nti batuusa obulabe ku munnayuganda. Abapoliisi awo tebakoma kukyusa bulabe ku munnayuganda naye n'erinnya lya poliisi lyennyini balyonoona. Abantu abadde balina okulowooza nti poliisi ya bannayuganda eyamba bannayuganda bano bakoona erinnya lyayo nga bagiraga mu kifaananyi ekibi. N'olw'ensonga eyo poliisi abataano bajja kutwalibwa mu kooti ng'abantu. Era mu ngeri y'emu twagala mukulu Ochola aveeyo atutegeeze bwe yali atwala obukulembeze mu bbanga lya wiiki ezasooka yatugamba nti Nalufenya yamuggala kubanga baali babonyaabonyezaayo abantu. Kyatwewuunyisa okulaba nti Dr. Besigye bwe yakwatibwa driver we ne omuyambi we baatwalibwa ate Nalufenya twali tulowooza ffenna bannayuganda nti bagiggala. Ekitukakasa nti bakyogerako bogezi nti bagiggala naye teggalwanga. Era omu ku bakuumi bwe yatuuka eyo n'akubwa n'eriiso nakati alina obuzibu mu kulaba naye nga bakikolerako Nalufenya. Kitegeeza bwe babitugamba bugambi naye nga kikyagenda mu maaso.